kiba kyakitiibwa okuba okusambira ttiimu y'eggwanga buli kaseera webakuwa chance oba olina okujja naawe ogivinga eyo best ka omupiira tugenda gusambira awe suubira tegujja kuba mwangu kuba away games zitera otuwa obuzibu ebiseera ebisinga nddala ne ttiimu kosha agezaako kugibuildinga era abaana mbalaya abasinga bali mu muudu nungi ffenna kyenkana tuli mu muudu nungi era nsuubira tujja teekawo performance okufuna result ennungi nganze awuliwo nyingira ku kisaawe mpaayo 10 ku 10 kyensobola era nsuubira n'abalala bajja sobola okulaki okukiwaayo era wano ku national team just kola tuba tuze kola just mutima olina kuwaayo mutima kuba orepresenting abantu over 40 million so oba olina okwewaayo ekijja kyekijja naye nga ekisooka kwewaayo mu byemizano.